Bwoba oli waka ekikulu ku menstruation kwe kunaaba nga tonnakyusa pad. N'otukula n'oggyawo obuwuka bwonna nene bbuguma oba oli relievinze ku mubiri gwo n'obeera nga tosiiyibwa. So oyinza okuba osiiyibwa nga bika bya pad, ekyokubiri ebbugumu, ekyokusatu olina osifunyewo infection, totukula. Ekirala kati obuyonjo bwe twogerako kwe kubanga okyusa pad wadde tennajjula kubanga ogituuyaniramu. Obuyonjo obwokubiri kwe kushevinga nga tonnagenda mu nsonga. Bw'obanga olina pubic hair bw'ogenda mu nsonga, kitegeeza omusaayi guno gugenda mu pad ne gugenda ne mu nviiri eziri mu bitundu by'ekyama. Kati bwe gugendamu, okunaaba okutukula si kyangu kubanga gwegezaako ng'otadde ebintu mu nviiri, olaba ssuka yennyini akubeera mu mutwe. N'onaaba ogenda osanga tavuddemu oba bizigo nga bikoze ebimere. So kizibu okukwata ne weekuuta mu mutwe muno okutukulamu, bakwata shampoo ne bakuuta okutukula. Bwe kitaba ekyo, bw'oba olina ebintu ngenda baliwo abantu abakwata ka brush n'akuutisa. Kati mu bitundu byaffe ebyekyama togenda kozesa shampoo na brush. Wabula ky'ogenda okukola, making a sure nti nnaku ttaano before omaze okumakinga sure nti oshevinze ebitundu ebyo olina ka baby skin.